Minisita w'ebyobulimi n'obulunzi Vincent Bamulanga Kisempijja asinzidde mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire ku Media Center wano mu Kampala n'ategeeza abalimi ba vanilla nti ateekeddwa kukungulwa nga 11 Januari omwaka ogujja era anaamukungula nga terunatuuka ajja kuvunaanibwa. Ndagidde abakulembeze ba gavumenti ez'ebitundu n'abalimi bennyini okuyambako sobola okukwata omuntu yenna anaaba tatuukiriza kiragiro kino. Sempijja akakasizza nga akatale ka vanilla bwe kagudde olwa vanilla okufulumizibwa nga tali ku mutindo n'ebyentambula ebikalubyemu olwa COVID-19. Entambuza y'ebintu okubisaza ku nsalo n'okubirinnyisa ku mmeeri egenda kasoobo nnyo. Agamba bakuwa abalimi ba vanilla obukuumi okubatangira ababbi ng'ekiseera eky'okukungula kituuse. Ayogedde bw'ati ku mutindo gwa vanilla n'ebbeeyi. Ekijja okukuuma ebbeeyi nga tegwa ujja kuba kukuuma mutindo. So bino byonna tubikola ku lw'obulungi bw'abantu baffe. Mu ngeri emu gavumenti eggyeewo envumbo gye yali yateeka ku myalo 61 ku nnyanja Muttanzige mu disitulikiti okuli Buliisa, Hoima, Kikuube nga bino bikakasiddwa Major General Pod Chanda mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire mwategeereza nti kyazuuliddwa ng'abavubi basobola okwetaaya. Effective this meeting and effective tomorrow, they will be allowed to go back to the water and get involved in their normal fishing activities. Kyokka asabye abavubi okugoberera amateeka ga COVID-19. So we have agreed that the district security committees tomorrow monitor that what we have agreed upon is being followed. Wabula abantu ku nnyanja eno bagamba nti okuggalawo kw'emyalo kwaba kusabya nsusso nga kyakendeeza ne ku buwagizi eri bannakibiina kya NRM. Kyonka obubire buno tulimu tusakuba mu 30 to 40%. Kanda tagamangu kalulu kange kalikamu nyina bakazi babiri nibaijani batuvia nkuko bagondeza buli kimu kiona obwire bwona nti lero timukusoha. Emyalo egimanyiddwa ku nnyanja eno kuliko ogwa Kaisotonya, Kitebere, Sebagoro, Kyehoro, Wanseko, Butyeba n'Ensonga. Nze Ismail Nsubuga ne Ismail Kasoha ku lwa Bukedde TV.